Leo tandikidde ku Zana akatale kano mukamanyi akezana. Tandikire ku roundabout ye Zana. Wano ddwaliro liiryo mulirabaawo. Ddwaliro eryogeza abantu obwama. Liri awo Mugulumaze Empire. Ekalina eyasooka muno mu Zana. So tugenda katuli Zana akatale ke Zana. Katuyiteko Zana ndoza paka Kibuye olwaleero. Wano Zana naye nga Zana nvudde Entebe nga bwe tugenda Kibuye. Florida Hotel eri awo abasawuna mugimanyi bulungi nnyo. Olw'ekizimbe awo kibakozeewo Mbidde Chambers. Then Hotel Millennium ono bufo bukasangwawo ku Entebe Road. Bukasangwawo eno petrol station bagitunda yalimo petrol station naye akati bagitunda kati eri B. Petrol station bakamala okugitunda. Wano tutuuse ku essomero lya Landmark Junior School yeyaawo. Katuli Namasuba. Petrol station eyo gye mulabaawo eno Starbucks ate eno Texol naye nga ndowooza Starbucks yagitunda. Kuba it was formerly Starbucks. Enkulaakulana mugiraba sayidi eri oluguudo lwe lugatta ku Ndejje naye nga enkulaakulana eri awo bantu bazimba buzimbi bukalina. Omwami ono nanyi ekizimbe kino yava mu COVID bambi. Yafa mu COVID nga ekizimbe kyali kumpi kimaliriza. Katutuuse wano e Namasuba. Totaali eyo naye ewangaaliddewo ebbanga ddene. Namasuba kyekyo ekikubo ekigenda mu kikajjo Ndejje ekyo. Awo wootemera. Namasuba tuvaawo ne tweyongerayo mpola mpola tuli kumpi kutuuka ku Freedom City. Uganda tewali muntu atamanyi Freedom City. Ate so ogimanya ku mpaka kuba kuyita okugenda okulinnya ennyonyi. Okuzimba kugenda maaso mu Uganda bwavu babukaaba naye n'ogamba basente ezibazimbisa bazijjawa. Ebizimbe byo bingi bye bazimba era n'abagula bangi. Freedom City yiyo. Freedom City. Akasomero ka Better View nawo kawangaaliddewo awo ebbanga ddene. Waliwo omuzikiti wano. Omuzikiti guno nagwo balinga abaagala okugumaliriza. Omuzikiti gw'e Najjanankumbi. Ebitaala byo tuyina ennaku zino ebitaala tuyina. Lwakuba babeera biddo bijjako kuba si bya sola saawa zino byali badde bivuddeko. Naye tebannabijjako. Obufo buno. Ne hardware eyo Christian hardware naye ewangaaliddewo bbanga ddene nnyo. Kati wano tutuuse ku Steera. Wano Steera kati ekikubo ekyo kyolabaawo kye kigenda ne kigwa. Kino kigenda ne kigwa e Busaabala ne kigwa Salaama ate kino ne kikkirira ne kigenda e Kabowa ne kigenda Nyanama n'okweyongerayo. Wano Steera obuzimbezimbe babuteekamu. Nyondo yali former Nyondo Club. Abaagendanga ku Nyondo yeyo Nyondo naye baagiggalawo tekyakola. Kati wano tokkirira. Wano kyaki y'aba Seventh Day eri awo. Enjoy Supermarket awo FDC
abawagizi ba FDC ekitebe kyammwe kiikino wano, ekitebe kyammwe kiikyawo. Tweyongera okukkirira weekend. Kendeyo ku sayidi eno waliwo kalina ze bazimbye awo wansi awo nga nnyingi ate nga nnungi. Entebe Road, Pearl Hotel. Waliwo wano akafo ke bazimbye naye katunda bintu by'abaana bato, bakayita Ucha Kids Corner. Ako si kabi, si kabi n'omulundi n'ogumu. Betty Motors, Midfield High School. Wano bondi zitandise okubeera nga nazo zijja. Mass Enterprises Limited, Rubis. Ati wantu tutuuse ku katale k'Ekibuye. Katale k'Ekibuye kali awo tekakulaakulana, bongeramu bwongezi bw'obaati bukadde. Kati wano ekikubo kino kye kigenda ne kigwa ku Salama Road. Mpaka eno Salama Road eno. Caron Motel eri awo. Kati wano tuli mu Kibuye wennyini. Tutuuse akatale keekaawo wansi awo bubaati obwo bw'olaba obwo. Kibuye Market. Kibuye Market. Kibuye. Wanawo tewakulaakulana. Obuduuka buno bubaddewo ebbanga n'ebbanga. Simanyi oba abagagga tebannategeerawo bulungi. Kapaati kano obuyumba buno buluddewo ebbanga ddene. Wano Ekibuye wano kumpi ne poliisi. Tebuvaawo. Airtel netuwaayo wano essaawa n'egiteekawo awo. Oluusi ebala oluusi tebala. Shell petrol station kati wano tutuuse ku roundabout. Ekutwala Masaka Road eri awo, Kampala, then Makindye. Makindye. Roundabout eyo, obogene Masaka awo. Abe Kampala, mujja wano. Lino eridda wano libeera ligenda wa? Liba ligenda Makindye. Lino liba ligenda Makindye. Yakufunayo kavidi akobakwatira Makindye. Akabuga abantu be bateebaka. Police post y'Ekibuye oba Kato. Simanyi lwaki bagiyita Kato naye nga wano Kibuye. Ko buli muzi w'emisango ku Entebe Road yali agenzeewo oba yali alina gwe yali azzeewo n'abeera ng'akola ki? Ng'ajjawo. So bwetyo tugenze olwaleero.